Ogambo tia mukwano gwango mulungi atambula n'olutimbe olwa KSO. Akadde kawakiranga n'olwensonga tutandikiddawo okutunuulira ebintu entambula gye bifaananamu okuvaako mu nsi mukwano gwange ez'enjawulo. Era nga ne mu kiseera kino tugenda kutambula nze naawe mala okubanga lwakiri nkutuusaako ebyo ebibaddeko mu matwale ag'eggwanga erya Ukraine. Abasajja bakulu gye bavuddeyo ne bategeeza ng'ebasobodde okuba nti babwatula ebifo by'omu Russia naddala ebibudamiza bases ez'okumazzi ne batakuma ku ekyo Ukraine tugamba kyekoze bakomandazi ba Russia Ntungo Gobe. Omusajja atugambye w'eggwanga lya Ukraine asobodde okubanga mukwano gwanga kuba akubye n'okutta natta bakomandaze abamajja g'okumazzi ag'eggwanga erya Russia abaweereddeko ddala. Ebyo nanno byetwogera jjukira bya lunaku lwaleero so gye twagadde okubanga tulumba mpolampola tumale okwetegereza obutuufu n'obunovu bw'ensonga eno omusajja mukulu gy'avuddeyo okubanga nno bwatyo mukwano gwange atutegeeza. Naye ng'ogamba otya gwe atava ku lutimbe olwa KSO lutimbe lwa waka bwetubeera bwotyo nno ogezaako okubanga tukutuusaako ensonga zonna agamba atya omusajja wa Kabaka True Philosopher Jagwe nkweyanza nnyo okuba nti oli nange waliwo mukwano gwange awo bamuyita Sembatya. Sembatya kuliisa ogamba otya abali mu Sweden tubeebaza nnyo mwenna abali e Norway n'ebitundu bingi nnyo ebyamawanga ag'enjawulo abalungi abatugoberera sibeera bidde abali Johannesburg ttiimu ye South Africa nammwe mutukola bulungi. Kaakati njagala nkutegeeze gwe mukwano gwange atugoberera nti webutuukidde olunaku olwaleero nga ge tufuna okuvaako mu ggwanga erya Ukraine abasajja bali mu kwesudiya bagamba kyetukoze bakomanda ba Putin ashhadu an la ilaha illallah batugambye nti emizinga gino abasajja bakulu gye batuuse okubanga lwakiri banyugunya agimaze okubanga webutuukidde olunaku olwaleero kikakaseddwa abafudde bafudde mu bakomanda b'eggye ery'okumazzi erya Russia n'abakoseddwa mu kwanga gye bakoseddwa. Obulumbaganyi buno Ukraine yatandise okubukola olunaku olwajjo ku lwokutaano era ne tufuna amawulire nga galaga waliwo omu ku bajjasi ab'eggye ery'okumazzi ery'eggwanga lya Russia eyabadde abuzinga na kati akyali missinge. Kaakati oluvannyuma laba Ukraine evaayo n'etuuka okubanga ekatutema egamba etya nti njagala mbategeeze obulumbaganyi bwe twakoze e Sevastopol ebyaddala ojja kwesanga akwegamba nti bwe bumu ku bulumbaganyi obukyasinze okubanga bukosa nnyo abasajja ab'eggwanga lya Russia. Ge tufuna okuvaako mu majja g'eggwanga lya Ukraine bategeezezza nti bakoze obulumbaganyi buno nga beeyambisa Sitomu Shadow Missouze Omungereza n'Abafalansa ze baabawa. Kati military statement yayisiddwa olunaku olw'omukaaga egamba nti they left dozens of dead and wounded occupiers including the top management of the fleet. Abamu ku bakomandazi ab'oku ntikko ab'ekitundu kino mukwano gwange ekyogerwako oba amagye ag'okumazzi agaoperatingira mu matwale gano munnange bajeno ba brigedia jeno ba lutinanti kano bwe batyo bamaze okubanga basirika ono atukakasizza nti nno bakomandazi bateddwa. Musajja mukulu ng'ono ye ssemukulu w'ekitongole ky'abambega ba Ukraine abamuyita Kirill Budanov ono avuddeyo n'agamba mukakafu bulungi nti emizinga gino gyayambye okutta list two Russian kommandaze era bano nga bo okufa bamaze kubanga bafuna ebisago n'ebyabadde bya mutawaana. Kale nga n'olwekyo oyo ayinza okugezaako okugamba nti ajjanjabe nga naye agenda kubanga atengejjera busa. Kale no ge mawulire ge tufuna ago bannaffe aba BBC bakoze ekisoboka kyonna nga kaofube waabwe abadde waakwagala kubanga bakola verification naddala ku battlefield balabe ddala ekituufu ebyogerebwa gy'ebiri oba abasajja kwesudiya bye boogera biyinza okubanga bya ddala oba naye bagenze okumaliriza bagambye nti ekyamazima we failed to independently verify battlefield claims nti tukyalemereddwa okutuuka okubanga tukakasa ebigambo ebyo ebituubuliddwa abasajja ab'eggwanga erya Ukraine. Kati ekitundu eky'e Sevastopol ekyo kye kyayongedde okubanga kifuna mukwano gwange okulumbibwa era nga n'olunaku leero ku lwomukaaga ge tufunye okuvaako mu matwale gano aga Sevastopol abasajja ab'eggwanga erya Ukraine abazzeemu okubanga balumba ekitundu ekyo. Gavana ow'ekitundu ky'e Sevastopol bamuyita Mikhail Razvozayevo onagambye debris from a missile shot down by air defenses had fallen near a pier nti balabye ebimu ku bipapajjo
ebyabuddwa ni buno obukubiddwa abimaliriza nga te bugudde saako n'okuba nga bukoseza ebitundu saako n'ebifo mukwano gwange ebyenjawulo. Ono avuddeyo n'ategeeza abatuuze abawangalya mu kitundu kino abagambye nti abadde ali mu kuwa biragiro okubako inspection of bomb shelters lwakirize bakola nti twagala kati okutunuulira ebifo abantu gye basobola okubanga byekukuma senga embeera eyongera okubanga eggayiggaye kwegamba bayinza kubanga bikukuma luddawa kweye kutandika okulawuna ze tuyise bomb shelters ebifo ebyo abantu gye bagenda ne beekukuma mukadde nga waliwo obulumbaganyi bwonna obubeera mukwano gwange bukolebwa kati n'abasajja bakulu era mugiri mbavudde ne batugamba kino bwe batuukidde bano ssebo bagavana basajja bakulu bamekalira zivo za yevo ogamba nti kabasooke balawune bomb shelters nga waliwo okukomplaininga nti zino bomb shelters hard to access in poor condition nti omuntu okufuna omwaganyo ogamba nti oyingidde bomb shelter munnange si kyangu nga buwandi kyagadde ekyokubiri ezimu ziri mu mbeera mwalaali nga mbi oyinza okugamba nti kwogendewewo ogume bomu ereme kubanga ekukuba neweeyokya mu bomb shelter naye ate n'omaliriza ng'ovuddeyo na birwadde omuli ebola kolera n'ebirala ebiva oba oliawo ku mbeera etali ya buyonjo so kati bagamba beetaagana b'okutandika okwetegereza ebifo bino we honestly ask everyone stop sowing panic and pleasing our enemies with this panic is their main goal tugambye razivo za yevu musajja mukulu twagala okusaba buli yenna ali wano mulekeraawo okubanga musiga ensigo ez'okupapa ennyo kwegamba n'okutya ennyo ekyo buli lwe mukikola muba musanyusa abalabe baffe omulabe ekimu ku bintu byagezaako okubanga anoonya okufuna kwe kutondawo paniki mumwe n'olwekyo eyo paniki musooke mugikendeeze gye buvuddeko abasajja ab'eggwanga lya Ukraine baatanula okubanga batondawo embeera ey'obulumbaganyi obulumbaganyi buno nga kyenkana kati bufuuse bwa buli lunaku olwo nga bagezaako okubanga lwakiri bawuutula ebitundu omusajja omurasha by'alimu naddala mu matwale Ukraine geegamba nti gayo gamba ng'ekitundu mukwano gwange ekye Crimea kaakati era mungiriye mu sabiti eji twakubye mabega amajago okumazira gabadde gavuddeyo naye tugatugamba nti twasobodde to knock out an S-400 air defense missile battery nti abasajja ab'eggwanga erya Russia wakati mu kutujo gibafa aba Ukraine asobo batuuka n'okuleeta ezo missile defense system naye baatugamba ssebo wiiki eri ewedde ku weekend nti baali basobodde okubanga bagikuba yadde nakyo bannaffe aba BBC abaalemererwa okubanga lwakiri baverifyinga obutuufu bw'amawulire agafaananako ng'ago kati nno kino ekyokulumba e Crimea abatunuulizi bagamba weewaawo kirina kye kigatta ku Ukraine bayinza okubanga nabo bakimanye nti tebasobola kuba kumala geddeza Crimea nga n'okukuba akubayo kubakuba nga bakimanye nti ekyokulumba Crimea ogiwamba si kyangu naye ate abatunuulizi balowooza nti okulumba Crimea kizzaamu mulaalo eri amagye ag'eggwanga lya Ukraine agaddamu embavu gaddamu okuba nga gugatya mukwano gwe gadigida naye agamba nti abasajja tubalina kyonna kye kiri tujja kubatwalaganya ensonga zezo mukwano gwange ensonga zezo erigo we nakyatambudde n'olutimbe olwa KSO munnange obudde bwa wakati katubuteekemu ekitiibwa nkweyanziza nnyo olw'okubeera nange atanna subscribinga kikole Mukama Katonda akuume.